ya bachali bange mwena okuva ko bitundu ebyenjawulo mugamba mutyambaniriza kunyweze Paul Kulumba nga bulijjo Brazilian 10 mwebale kulaba yonna gye musinzira okuva ko bitundu ebyenjawulo kati mu kawiki katukalabe ni mu kajozi ka Brazil wako kubiri akabulunga bokalaba kali mu yellow touch waneno nga bokalaba amugende yuko kai sport center kajozi kanu mujja kafuna bulungi nao kati mu kafa ka wiki Guardiola yagendo katendeka yavudde biri mabega na wangule golo zabadde nyabiri ate kote kateta yagendo mumyuka landa dabite yabadde nyango ya Fulham captain wakati mu kanu Martin Odegaard ku timu ya Arsenal kyala zo bukulembezo bulungi best goal yabadde ya Alan Saint Maximin ali ku timu ya Newcastle France ya miaka 25 ya jolu ko ne rukwata katimba ku timu ya bana Southampton Wanderers amalili ya game M best player yabadde Roberto Firmino yetebe mu golo zabadde 5 yatebe 2 na creating golo zabadde 3 soke katimu bebo bwe bateba obukulembeze bwebo naye katimu kano Mendy yagendo kakwatira kuba Mendy yakoze save zabadde 3 Chelsea nge wangulo mpira 2 M kulesa sete nga tebawera kakati babaka njagala babere bana naye kuliko fulubako mie Trent Alexander-Arnold ku timu ya Liverpool yakubye goli ya 2-5 tena asigala nga akyakole nnumba ezo mugundu nga ayite ekyengulo eri mu namba 2 basenta bakaba na basatu njagala Leandro Martinez ali ku timu ya Man U never mind his height na yalaga nti timu agenda ajugumira mu daladala era mu kaseera kano captain wabwe amanyiddwa nga Harry Maguire alabika agenda kubwa ngentebe kuoteka ne Gabriel Magres ali ku timu ya Arsenal yes yakoze nsubi ne bamubako mpira Mitrovic na kuteka mu katimba ne goal ya jizizao so Gabriel Magres ku timu ya Arsenal Leandro Martinez ku timu ya Man U Thiago Silva namukade ku timu ya Chelsea nga tebawera ya Dumide kisenge ku myaka jali na 37 ne Trent Alexander-Arnold ye bake ye yabana ne kuliko fulubako omuyeka Rodrigo Cascante agenda kubera wano mupini wa Man City ujukira pass je yakubyenga atabanado Silva kuba goal ya Sose oli atena asigala nga akyatudde mu kibbo bulungi mu maso ga lwo bataka babiri Raheem Sterling gwengendo kuteka uko tekane Martin Odegaard Odegaard ya tebye ikolaiza mu Fulham London derby eyo Ade Sterling yale se golo za abadde 2 golo zone za Son Premier League ku timu ya Chelsea mu maso no Brent Haaland ali mu majja golo wano yakubye hattrick ya Son Premier League no season then ibali genda kuvayo Harry Kane Spurs barabise bumina ye Harry Kane yabadde njawulo ku timu ya Nottingham Forest mu weekend ne golo za abadde 2 kati yakatebe golo zili nya owulidde mu kasera kano mu Premier League ate Harry Kane yogola ba agoba golden boot yakuna mu byafaayo kwenkana kana Thierry Henry then ne bali Roberto Firmino yatebe mu golo za abadde 5 yatebe golo za abadde abiri na creating goals za abadde 3 soke katimu kafaka ka week ngabwe katambudde nenga mugamba mchabu naba blood okuva ko bitunde ebenyo je bujja masa ungenda kujja ne analysis ya Anthony Matheus da Santos okuva mugwangira Brazil abasinga goma nyinga Anthony kubaka de konaizo okwegata ku timu ya Man U nga va mu club ya Ajax mugwangira abana fa ba Dutch ku record transfer fee mu LDVZ